Omanyi Abaganda balina olugero lwe bagamba mbu osindisa asitamye. Abafaganistan okubeera nga bagenda kujja wano mu ggwanga lya Uganda, Abafaganistan 2000, kyagudde ku Uganda. Si mwe abatayogera wadde tewaliiwo kyakwogera, kati ate olwo nga babawadde ekyokwogera, kwegamba okwogera kusukkako ne mukwogera. Oba muntegedde bulungi nnyo? Kugambye Bannayuganda, oh, ndabye obukotisi obw'enjawulo neŋŋamba naye Bannayuganda tebatudde. Waliwo eyansindikidde mu inbox yange ng'akutte ekifaananyi ky'Omutalabani omuddugavu, mbu Bannayuganda bali eri balinze Abatalabani okubeera nga bajja, si Batalabani, Abafaganistan okubeera nga bayingira mu ggwanga lya Uganda. Oli n'agamba saawa yonna amaka g'omuntu gonna Omufaganistan agenda beera nga agayawulamu oba agawulawoyawulamu. Naye ng'ekintu ekiriwo kiri nti Abafaganistan 2000 basayiningiddwa oba bamaze okubeera nga bakola enteeseganya okubeera nga bajja bafune, babuyita bubudamu, bafune obubudamu mu ggwanga wanene erya Uganda. Okusinziira ku story ez'enjawulo z'owulidde n'okusinziira nange eno ku byempulidde, buli omu alina kyayogera. Abamu bagamba Abamerika be basazeewo Abafaganistan abo bajje wano mu ggwanga erya Uganda. Ne neebuuza, mu Amerika yo space eweddeyo? Abamu ne bagamba munera Abamerika bagenda beera nga babaliisa. Abalala ne bagamba President wa Uganda yasazeewo okubeera nga bajja wano eno, tekuliko terms and condition. Kwegamba ebintu bingi nnyo ebiri awo ebisatulatingira ku Bafaganistan abagenda okubeera nga bajja mu ggwanga erya Uganda. Naye nga ki ekituufu kiri nti Abafaganistan bagenda kujja bambi bafune obuddamu wano mu ggwanga erya Uganda. Byonna byonna ebigenda okubeera nga biddirira oba ebyogerwa oba kineeno oba kiri eri oba kiri, nze wano ku SMX Media jasigala nkola updates. Ne Bannayuganda excitement gye baliko, bagamba saawa yonna omuntu yagamba, e bulijjo njagala okubeera nga mpasa ku muzungu, saawa yonna omuzungu ajja wano mu ggwanga erya Uganda. Yenna yenna yayagala okuzaala ku byana ebyeru, saawa yonna Abafaganistan bajja mu ggwanga erya Uganda. So wandifuna omukisa okukola intermarriage, bakiyita batya? Yes, intermarriage, yes. Ne twegatta n'omusaayi gwabwe, ne twegatta mwane, n'osooka olaba brand za Uganda abaana bagenda okubeera nga bazaala. Naye nga saawa zonna Abafaganistan bagenda beera nga batuuka mu ggwanga erya Uganda. Gwe kyonna okola kiri simple, okubeera nga osubscribinga noku SMX Media. Nze updates jja beera nga nzikunoonyeza neera nzikuwe bulungi nnyo. Ekibajje e Afghanistan mwena mukitegedde, mbu Abatalabani beefudde oba beeriisa nkuuli, basobodde okubeera nga baguba Abamerika mu nsi yaabwe. Kati abantu balina okutya olw'ebyo ebiyinza okubeera nga biddira, so bali mu kunoonya nga banoonya obubudamu mu nsi zonna zonna ezirinaanyewo. So ne Uganda yasazeewo ebeere ng'ebudamya Abaafghanistan 2000. So byonna byonna ebigenda okubeera nga biddira, gwe subscribing ano ku SMX Media, tojja kubeera nga missinga updates zonna. MCSMX, I sign out.